Ebijaguzo by'emyaka 3 nga Buganda Land Board eweereza abantu ba Ssaabasajja Kabaka bitandise na kukumba mu kitundu kino okwetabiddwamu abantu ab'enjawulo omuli abaami ba Kabaka n'abatongole, RDC wa Makindye, abantu kuva mu gavumenti ya wakati, Ssenkulu wa Buganda Land Board omukungu Simon Kaboggoza n'abalala. Era nga Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza omwami wa Kabaka atwala essaza Busiro yabadde omugenyi omukulu. Ssenkulu wa Buganda Land Board omukungu Simon Kaboggoza asabye abantu okufuna ebiwandiiko ebiraga obwannannyini, wabula agamba nti ebimu ku bizibu bibasiŋŋaana be bantu okulowooza nti ettaka lya Kabaka lya bwereere era n'abasaba beeyambisa woofiisi z'ebitundu. Tewali bw'ogenda kumala musango gwa ttaka nga tolina biwandiiko. Ebiwandiiko bigenda kwogerera ne gy'otali, ne bw'onoobeera ng'oli mu kkooti ng'ensonga zikutwala kugenda kutuuka mu kkooti. Ebimu ku bye bajja okusaba bye biwandiiko ebikakasa gwe obwannannyini bwo, omulala bw'ayagala okumpanya oba kw'oyagala onywerere. Omukungu Kaboggoza era akuutidde abantu abali ku ttaka lyonna okusasula obusuulu ate beewandiise bawune enkaayana eziri ku ttaka. Abanoonya entalo n'abanoonya okusalaasala puloti nga tebayise mu mitendera, ettaka ly'Obwakabaka tebalitalizza. Nkubiriza abatannaba kutereeza busenze bwabwe nti ekimu ekigenda okubataasa ku ttaka kwe bawangaalira kwe kubeera n'ebiwandiiko. Omwami wa Ssaabasajja atwala essaza Busiro, Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza, agamba nti bo nga abaami ba Kabaka bakolaganye bulungi ne BLB era ne basaba abantu okukolagana ne gavumenti ya wakati basobole okuganyula mu nteekateeka zaayo. Bawagidde enteekateeka z'essaza era nkakasa nti olwaleero kye mukoze kyongedde okulaga Busiro nti mutulowoozaako, okubasaba era mbakubirize nti okukolagana ne gavumenti y'owakati si kikyamu n'omulundi n'ogumu. Ono mu luwummula lunaasabye abazadde okutula n'abaana baabwe bababuulirire baleme kubalekera nsi, era wano n'asaba abaami okulabirira obulungi embuga z'amasaza. Mulwane nnyo nammwe okusobola okukuuma embuga zaffe tuzikuume. Ekifaananyi ky'Obwakabaka kirabikira ku ki? Ku mbuga. Ssempala Kigoza Kikidde Matiya Lwanga Bwanika ategeeza nti BLB eri mu mateeka n'asaba abantu okukolagana nayo. N'olw'ensonga eyo basawo ne bannyabo timweraliikirira nti mukolagana na kitongole ekiriko ebizibu. Omubaka wa Pulezidenti Makindye Ssaabagabo Katongole k'Obusinje nga yakiikiridde RDC Wakisa agamba nti gavumenti ya wakati bakwongera obumu nga bakwatagana ne gavumenti y'Omutanda. Omuntu ali ku ttaka lya Kabaka ndowooza yakyasinze emirembe. Kaayana ze tusanze Makindye Ssaabagabo ttaka lya bwannannyini. Ffe tweyama nga gavumenti ya wakati okutambulira wamu ne gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka. Omukolo guno obadde olusiisira lw'ebyobulamu ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka baweereddwa obujjanjabi bw'obwereere kw'ossa n'okwetaba mu mizannyo egy'enjawulo. Tone Kitenda, BBS Terefayina, ageesigika.